Malaika Awakening Film. Kiki ekikutuuza wansi? Kingi ekikula kingi. Ekibayisizza abaana bange. Noonyezza ekyapa kyange ekyawano naye kimbuza ani yali akirabyeko? Ekyawano wano ewaffe. Ekyawaka kyamu ekyaffe ekyawano wegiri. Adi siyinza kulimba sikirabangako. Tokirabangako. Sarah kitya? Tokirabangako. Era tokikwatangako. Buuza Malayika. Nze mbadde simanyi na gye kiri. Malayika. Wangi taata. Wali olabye ku kyapa kya Kino kye nabaweereddeko kyayi. Olupapula luwanvu bwe luti, kiwandiiko kiri mu kibaasa kyakka, ekibaasa ekiwanvu bwe. Taata tonnyonnyola nnyo byogerako sibimanyi. Bano be basinga okumanya ekyapa ekyapa. Oyita abitegeera. Daddy akimanyi. Tugende tukebereko mu kisenge ky'abaana eyo. Kuba eno yonna tunoonyeza ki? Naye Malayika ayinza okuba akimanyi lwakuba Ekyapa kirabika kibuze naye simanyi kikyatutte ekyapa kivudde mu nnyumba abaana beegaanye. Eno ewaffe yonna tekiriiyo. Tekinnabula daddy. Lwaki? Tetunnakeberako na mu kisenge ky'abaana naye nze nkakasa ekyapa ekyo Malayika ayinza okuba akimanyi lwakuba tannakitegeera bwe kifaanana. Ayinza okuba yakikwata manyi abaana ennaku zino mbeekengera si bangu. Tugende tukebere mu kisenge ky'abaana. Mu kisenge ky'abaana kubeera yesigadde yokka. Wano wonna tunoonyeza mu ddiiro ewaffe yonna. Tetunnakeberayo. Eyi tetunnakeberayo. Tugende Tugende tukebere ekyo tulabe. Kiyinza okuba kiri eyo. Sharon. Yes, ma'am. Ne Kirabo. Malayika. Tugende mu kisenge kyammwe tukebere oba ekyapa kya daddy wammwe kiri eyo. Mami nkubuulire nawe naakebera ffe mu. Tewali budde tugende ku ekyo. Tugende ku ekyo. Tugende tukebere. Naye nze kakasa gyekiri. Omwana oyo nze senga mbale n'obuyinza nze nganze nanditutte omwana oyo ewaka gye mbeera ne mbeera naye kuba ewaka gye tubeera mu kyalo tubeera na maama kuba ffe maama tukuza abaana bangi tasosola mwana nti oba ona nti oba ona nga ffenna tutwala kintu naye neewuunya nnyo olaba baaba embeera eyo gy'ateeka ku mwana nga ffenna ffenna ewaka twakula naye alaba embeera twakula ne baganda baffe naye nga si mu nga si mu bataata bataata banjawulo naye nga tuli maama omu naye ate ye embeera gy'aleese ku oyo omwana nze ndaba embeera nzibu nnyo nandyogeddeko n'omwana oyo nenjogerako ne kitaawe naye tulaba basobola okunzikiriza okugenda n'omwana oyo mu bulungi. N'ebintu binkooyeza. Mami tobikoowa. Kino kyekise naye bano abaana. Kiki ate ddala? Buli kimu bamala gasuulasuula batyo. Obamanyi abaana abawavu. Kati Kastanina Katonda amaziga buli kyane gafuuka essanyu mu nnaku ne mu ssanyu osigala oli Katonda wansuubiza tolindeko oliba wamu nange ne bwe kaaba kakaabe kasita Katonda amaziga buli kyane gafuuka essanyu nnaku ne mu ssanyu osigala oli Katonda wasuubiza tolindeko oliba wamu nange ne bwe kaaba kakaabe kasita Katonda. Mu nsawo ya Malayika yimu nga tokebedde. Eyani? Eya Malayika. Malayika. Wangi Ensawo taata. ye eriddawo. Yiri wali ekyengulu. Eri kyengulu. Eyo eri awo wansi. Eno Iyo. yeeyo. Omubiri gwawe ogukebedde bwonna ye. Nkebedde daddy. Keberako mu nsawo ya Malayika. Nakebera muno temuli. Tonawana kusumulula mbu temuli. Munna. Ono nga wayagadde omwo. Muno mulimu ngoye. Oyagala malayika ate n'osukka. Toyagala nakukebera mu nsawo ye. Mulimu ngoye zokka. Ez'abalala zonna ozipaaki ozikebedde zonna. Ndabamu ngoye. Anna. Mukyala. Wangi Didi. Kino kigambo ki? Ekiriwa. Ki? Mami, leta tusomeko. Poison. Daddy. Ate mwayi oba yalina ebikuwa. Ono omwana. Daddy ekigambo kino omanyi kye kitegeeza. Sooka oleke. Basa kifaananye n'ekibaasa kyaffe naye simanyi. Maama. Daddy ekyo si kyapa. Malayika. Daddy ekyo si kyapa. Kebera munda bulungi sooka ojje biyinza okuba nga bipapula. Tosiba nsawo. Malayika. Sooka ojjeyo. Malayika. Bino ebintu byajja bitya? Malayika alina okuddayo. Ekyapa ne bakiteeka wansi w'obuliri bwe. Daddy anoonye ekyapa anoonye ekyapa ajja kukomekeza nga nkisanze wansi w'obuliri bwa malayika. Mami. Wangi. Ojjukira kiri eri ekirooto kye nagamba tugenda ffera Daddy. Eky'obutwa. Obutwa tumugule tubuteeke wansi n'ekyapa bwebityo Daddy tumulagirire wennyini. Ekyo olaba nedda mami olaba Daddy bw'anaaba anoonya ekyapa asangeyo naki obutwa. N'obwo obutwa. Daddy akacupa k'okalabe. Bino bye nagambanga. Sooka oleke. Walina ebika okusooka. Ate Daddy ebiku bifaana poison. Kaakali kiri bwe kiti. Kino kyajja kiti ewuwo. Kino. Kino kye kyapa obwedda kye tunoonya. Mulabe nno bwe yeekaza. Kyajja kitya? Tata simanyi. Tomanyi kati byajja bitya mu nsawo yo. Simanyi mama nange. Daddy olaba bulijjo bye nkugamba. Obulumi bummazeko emirembe tunuulidde ggwe ataleka bantu be ojonyambe gwe wansuubiza oliba wamu nange kwetaaga kwetaaga ayi Katonda.